Tumanya ki ekiriyo. Kale Hello. Vivian. Wangi sebo. Je baliko Vivian. Kale sebo nawe je baliko sebo. Bampise Kadima na Manja ne Kabogozo oli ku Beat FM ekinta buli ky'omuziki obadde ogambe tukubireko. Nandi sebo nabadde njagala munkubireko. Nga nina ensonga zange naye nga zikwata ku musajja wange. Musajja wo bamuyita ani? Musajja wange bamuyita Mavini. Mavini? Mutawaana ki nsonga ki? Omusajja oyo alina omulimu gwakola gwe saagala. Nziriramu. Omusajja oyo Mavini alina omulimu gwakola gwe saagala era ogugenda otwawukanyiza ddala. Guvaamu ssente zibaliisa? Ssente era si ze ziri awo bwezityo bwezityo. Ntaka lwaki toguma mba muvaamu ku kasente? Sisobola kuguma kuba omulimu ogwo sigwagalira ddala era kyemmanyi ssaawa yonna agenda kunfiirwa. Mulimu ki? Agumanyi gwe mukubireko ajja gukugamba. Yagumanyi namugamba dda agwesonyiwe naye agulemerako. Ye ate kaakati gwe gwe togutubuulidde ffe kwati gweyagala ffe tumugambe tutya? Gwe mumugambe bw'aba teyeesonyiye mulimu gwakola tugenda kwawukana era nze ngenda mwesonyiwa ngenda muviira. Naye ate bakyala banno baagala basajja bakola gwe bbaawo aba ayina omulimu waliyo omulimu omubi ku nsi. Kati bannange wali banenze kankule guli omulimu singa agukubuulira naawe kennyini oyinza obutamuwagira gukola nze kankule gwe ojja mukubira ojja gumubuuza ajja kugamba nze saaguyisa na ku mpewo. Mukubireko ojja wulira. Okay, kale katumukubireko nnyabo ogambe ye Mavini. Ye Mavini gwe mukubireko agenda kugamba nze banna empire ngo omulimu gwakola gwantama naye sirina kyakukola. Naye ng'okumwagala kw'omwagala. Mwagala naye ekiseera kigenda tuuka simanyi oba tunaaweza n'omwezi maaso nga tukyeyagala singa n'aba tagulese. Wamwagala agulina? Ogwo omulimu yakagufuna. Yakagufuna? Yakagufuna naye nze sigwagalira ddala. Gubadde gumuwawaayoko ku busente sente bwe butyo bwe butyo naye nga si bw'amaanyi kale obutubeezaawo naye nze sigwagala omulimu ogwo sigwagala gwe mukubira ajja kubuulira mulimu ki ogwo. Kale mukwano kamukubireko kuba mbadde nfunyemu okweralika ne ŋŋamba oba atema mbizzi naye ate mpulidde nti Mavini si musajja musiraamu. Gwe mukubira ajja kubuulira omulimu gwakola nze gwe omulimu gwantama era mu mwezi gumu oba n'obutaweera ngenda kuba njawukanye naye saagala kumanya nze. Oba mubbi? Banne nkugambye mukubire simanyi naye towulira. Kamukubire? Maama kankubire omukulu. Sinza akuzaala naawe oba omukubira mukubire. Ugenze wala. Kati kamukubire kamukubire. Mukyala nga mukambwe. Mukambwe mususeeko. Ndaba ngambira okungamba si. Oba omusajja mubbi. Nange seegomba kunzaala nina maama wange. Katumukubire. Hello. Mavini. Mavini. Yes sebo. Jebale Mavini. Kale sebo. Obulamu bugamba ki? Obulamu bulungi sebo njogerako ne mukulu wani. Bampise Kadima na Manja ne Kabogoza tuli ku Beat FM ekinta buli ky'omuziki mu mutabbizi wa Beat. Sebo. Mukyala wo gwe bayise Vivian ye mukyala wo ndowooza. Mukwano Vivian mukyala wange mumanyi mwagala nnyo. Okay, omwagala nnyo naye Vivian okimanyi nti agenda kukyawa. Ate nakoze ki? Okola mulimu ki? Omuwala gwe yali aŋŋamba gwe njagala omuwala nali simwagala era gwaliko. Okola mulimu ki? Omulimu nkola era tuli bulungi. Sigambye nti muli bulungi oba temuli mbuuzizza kumbuulira ku mulimu gw'okola. Ate omulimu gubadde ki? Kubanga omulimu gw'onkola gw'otulabirira bulungi. Omulimu gubadde ki? Anti Yakuba agamba nti omulimu gw'okola takkaanya nagwo. Banna. Era oba omwagala oba tomwagala naye agenda kukuleka agenda kukuvaako. Masaagi mubi. Ani? Okola masaagi kibi. Onyiga masaagi? Iye gwe mulimu gwenkola nyiga masaagi. Onyiga masaagi? Nyiga masaagi era kakati wenkubiridde nina ne bakasitoma bangi wano. Sebo? Wangi sebo. Onyiga basajja bakazi? Kati nze yenna zze oba mukazi oba musajja yenna zze gwenkolako. Kakati tagwagala. Kubantu kale tagwagala gwokola gwokka. Munnange gwe mulimu gwekka gwe nnina, naye gubadde gundabirira, gutusasula bulungi, era ne mukyala wange mulabirira bulungi. Naye simanyi lwaki avumirira omulimu ogwo, kuba gwe nnina, era mmaze ebbanga nga ngukola, era gunsasula bulungi, era gwe mulabirira eka. Kaakati alabika agamba nti nnyenda, naye laavu ye sigimuwa nga bw'agyetaaga. Bwe nkomawo alaba ki ekikyuseeko, mu kisenge alaba nga ndi mukulu sebo. Kakati ffe tugambyeko bugambi, twali tumanyi mulimu gwokola, kuba talina tagutugambye. Nedda sebo, nze nkola massage. Kasitoma wamma, yingira yingira yingira. Sebo ngi amassage ge nkola, era gwe mulimu ogunsasula, sijja gavaamu, oba ye anoba anobe. Kasitoma baaba jangu, kasitoma jangu, yingira. Okitegedde? Kasitoma tuwetera wano bwe kakati. Akati kankubuulire, sigenda kuleka mulimu gwa massage, oba anoba anobe, kubanga gwe mulimu gwenjagala. Ye bwe nzira ewaka, ye alaba ntuuseeko, alaba nvuddeko ki. Mama, mama, ku katanda, ku katanda baaba, ku katanda waggulu bulungi. Gundi tanyabadira ku katanda maama. Byebyo.